Mukyala wa Robert Kyagulanyi Ssentamu Baby Itungo Kyagulanyi avuddeyo nga munyiikaavu nnyo mu Kanaana Akatambi w'ataddeko caption ebadde enkambwe. Neera okusinziira ku Baby Itungo Kyagulanyi agambye sooka olabe ebiwundu ebiri ku bba wange. Then owa poliisi mu statement gye bakoze eggulo bo bagambye mbu omukulu ono eza nga tamanyi kusoma kazungu oba nga akazungu ke nkasuseeko naye bagambye yastambulinze to stumble kwegamba kubeeranga kutalantuka yatalantuse ng'ayingira emmotoka ye era bw'atyo n'agwa okitegeera bulungi nnyo nti Bobi Wine yatalantuse oba yasimatuse kwegamba ekigambo kinabbeera awo bw'atyo kwegamba kiringa ng'omuntu waneekoona n'atalantuka waati ng'agenda okugwa oba n'otalantuka n'omala n'ogwa kati Bobi Wine yatalantuse ng'alinnya emmotoka ye era bw'atyo n'agwa ne yeekosa bye biwundu ebyo bye tulaba. Ino twalabyeko bya kigere kimu wali bye babadde bamusitula ekyali kijjudde omusaayi kumbe n'ekigere ekyokubiri wadde ekyo tebakisibyeko bandage ate nakyo kirina obuwundu bungi nnyo okusinziira ku ngeri teargas gye yabaluse obubajjo bajjo obwo bwamufumisefumise ekisambi kyonna enapaka eno ku bigere. That means wali eri ate we basibye plaster kijjobi oba kikabuka akatambi kanka kutereko okuva gye katandikira paka gye kaggwera osobola okubeera ng'okeerabirako naye nga sinabeera nga nkakuteerako kankusabe nabambye subscribing hano ku SMX Media tojja kubeera ng'omissinga updates. Nzikiriza nkutegeeze ku Sheyi Ssebugwawo azze okubeera ng'akutaasa ennaku n'embeera embi mw'oli mu kubeera ng'oyita naddala ggwe ali ebweru nga visa egaanya onoonyeza omulimu gugaanya empapula zikutawaanya ssente zikuyita myagaana gyangalo otawanyizibwa ensonga z'omukwano. Sheyi Ssebugwawo azze okubeera nga akutaasa ennaku eyo ng'akulombereddwa mukubireko ku enamba y'essimu tojja kubeera nga wejjusa. People power, our power.